Matunga bisenge kane biba mwa basavu kanyimbe kubyolongo jja mu mazina banange wendivawo walivawo kunyolwa ebiddawo tebyenkananga nakyo kimanyi bawadde bagerisa nti awakula ennume naye bucanga kawali avaawo mpawo yasika babaddawo era twajja nabyaffe eraba ennaku bambi ebibi eyaziikwa nabyo kulu lwennyini wadde bamu bakopperera bakunze obulago naye eryango likawali alyawo ku kale nange wenje wendisaaliza abampagira bawadde walibawo abajjanga bwe kiba kale nno mwasuze mutyanze yendi buli lukya lusinga obuzibu kuluyisa ekyo kikulu sindwadde sinjala siwavu kakati teri nabwe weewoleza ndiraba bwe biri bw'otindera enjala kakuti eri masaka yakuddamu ebusungi weebawenja akawogo obwavu okutunza bibi omunju obuwone atagula yatunze enjwene nseetabuse abaafa ne kabatanda ne bakyusa obuufu bazingula kirengogo baviire ekibabu motoka yava mu kkubo kati eddukira mu nsalo ssaako obusaka egira ne yeggunda muganya aganene abamu ne tukunkumuka abafa ne bafa abamu ne bawambira ku bodi wabbali kyokka vuga yadiima lumumpa okusala eseerera ne yeekiikebedde masaka nekyamukaawo nediimangedde busoga kondakita yakyankala n'anoona omuvuzi olwa siteegi kwetikkulira ng'eziisa ekyeyava baka ekitiya te nga kinene ku siteegi atiwaayiwayo abafa ne bafa simanyi ebiziyiza bya bbaasa eno dduniya byebyafa buli lwalinnya neyisembewo abakyalemedde mu bbaasi tulina obulamu wadde abamu kantolooza agenda abagoya waliwo abatudde kumpi neewatuula omubuzi beeweeseza abezungirizi babiire ekibabu naye engeri gye baddukira gyeteba mmere ogw'okulya gukyabasibye ekyoggoluuto baasi dduniya ewomuggoseeka agatuli zisekabuzo bazaggwamu egenda etukuba yakola n'obufakyagi kale wulira eddala nezibumbujjokkira ku luli ekyo si kya bulimba kati rabayo omusana owamma baasi dduniya kekete lyennyini seno nga lumamyo tusasire tutudde bubimpaawo kyakkola naggambye ku siteegi bweyitako wiisi tekyayimirira abalimu okufuna mmere kati njaliri mu bbaasa abaali abanene maama embuto zigudde kulisaako amatama abakalu bayisa emikono mu madirisa ne banuula ku misoolirwa eyisa awali emmere oyo afunye eno mu bbaasa abanga kabaka mwenna ne mumuvunnamira bawe ku mpeke driva yandikyusiddwayo n'atutamye mukama n'otufunira omulala n'avuga empola obuutwaleko mu bbaasi obuutwaleko mu galagi bbaasi dduniya efune mu saaviisi kaakati ddalo amazima kekete ennyo yonna enkuyege zaagiri akayumba konna konna bituli kondakita omugambeko nayadde ku nkola ekitiiyo kyatutikkuzisa taata kinene ati yataaba tonnatuuka kuvaamu kirabe myaka 2014 abaweri ayi taata maayikka todda mu ntebe baasi yeedobonkanya egikyusa abakozi bw'oteekamu obabuulira esiteegi zennyini okwerina okutiggulira ng'ate mu nkola naye tufa tuggwawo yamba mukama olw'embeera embi eri mu bbaasi dduniya
Tiketi ya basi kwe tulinene Na vali moto unze gobo mwa nibufa Efuse ya kulimbaga na ulire naku Nereli mwu kukuru ulie yomkumi Lelo Yesu ya fuka Yesu simanyikale Kulio mwa mkugamba bubwe na anozijiri Kulio mwa wakanyamu neti nze mumanyi Banatela kukwataka na vete mbali Yesu giro tutangaze shiro chibabu Tulinda budde uli abantu bafa Inspekita jenero Yesu kabaka Giro lambule kubasi ndopi kakati Atubanyi yomu kukuru wabuli tucha Atengi mpaka ziri kumu Yesu wenyini Kaliaka vinja kakuita isa masia Na base vinisite babo wabali Abadu vintu na base doksi babo muntewe Eze mabiga mubasi nduru yevuka Mboli ndaba kuatakane Yesu yogera Zindaba ya wafungiza basi tabuse Atumu mkulu tamaga magacho nchimanyi Tugambire muhamadi na ya jekuno Kampuni ye ya chankala na basi jinye Kili mwakirinja chava koza wasali mbali They itavata bridge mulu warabu Mulu ganda wendi bandifunye ni dandivawi Bachankala na nivanawe bulirunapu Kukubombia bachankala numutufa tubuze Koze vino visana ye na njini kali Aveko chatu tangaza watu matizi Chibasi chichikate ya temwe mulie ntaru Umutu alavye naku mbasi dunia Basi mwami mkulu chokene isateja mumi akaje mchilavi Asaja lata mbasa linga kabaka Atikula na bachavula yumairi kumi Kuomogela kukututi kuzate fitina Akuta mutigendo kusabeba kukue Maika jasula tesha lechirie vule Sirina we mtu kila kondo pekwe tufa Mbajemba mbasi ngende yevule Yambula siku ndi mama makweduli Atomu liango kwa bagumuwe ya liekorwa Konda kitono kwa tula tenga mulawe Ama bagi galitanda wabagenzi Depute weka ikuza wakutiote Tuliba kuwela mbasi nubunaku Okotu sarwele sense bukefu kebi wabu Atema ika ya weze muyo kamwe tuli Kuzenda langa tena kwa jiri musasa Yena jiwele zanti iyo mbe mchino Zenso kila daramu pio kumanya nanyua Na ye mama nutwela vila buti mkama Mbase suse vizi webi abulikala Ndwate zita javu mruwa kuna basao Nepa iloti wabasa tuvuze tima Nekunda kitu mute mwati kuze tima Atacha sosola tuse kunukulava Nebasi yenjini egende suko wukuru Wate ya lieko ledwa muzi singo ugumu Wasalamu uvijane vulonda wafuzi Kulika vijane rinyeri ya kulie njini Na wakalimwe rinyeri wabaita Patimubasi mulimu ntibano balasa Banda Kenya, banda Uganda na wazairi Na balalaje valigeza bangereza Hava Amerika na wadacha balala Angola Patio uvinja wafu karumbe rukuru Kule ningano umundu lovulala meri Umido isitirele yechiwabu Mbase yulise mito jona bituli Akabinja Uganda kalikumba oze njini Museveni adabilize mite bituli Chibasi chichikate kwetu tatevi sagu Kalino kachisense bukemba tingazigwa Mwabula chitafe maika chusa mkola Eyo kutula nolate uo mutebe Giro dabilize basi nadala kode Omusana kukendele sane bituli Nevikuro kubienjuwa yose mwe viramu Vino vyengere tenyo vyo naruwa buku
Mkalenze na ingira basi kucharubu were Kucharubu katenga nchimanyi inti wenkomia Kucharubu wana tuwa ita wono na chifuba Kondakita ya lianti kulira o chifuba Kucharubu vubu kwa kwetulina yendi kumkatu Kondakita mbuza nyo wenko makali Kanda kweo za konti nchabula sebu Ya gamba mutu funzi za basi etumie Haliluweta na tutikula mba kuchifuba Ya mba tatamayi katunda kawaka ya Kenya niyo tacha sobola kujiza msasa atiwa jitutikula muwe watugoya konda kita uchanyiga nuri ajivuga techa sivani weteke kove mumukola katibuli omu yenyeze pasa itabusi ikitiyo chikuwendu lirokui wetali kivitambuli sobyo vini natenga binofu nensimbiza maika tunda kabaka zitege kazi wanjira okolo lwenjini Mwanyi ya tusa mbasi batulamaze Batutambulira kubanja mpawa kunyega Uvamwe uwe jogenda na kubalira Ezija murugendo lwomaze mkubo Enzinjika zinesi mbite wakuoza Ekomera liege na joli sivirwa Agenzi talinasi mbite wakuoza Ekomera liege na joli sivirwa Ebyo bye mmanyi kubasi dunia Obwedda jenzi zenyinyo nyola mjige Chigambo dunia chigambo chalo swahili Ama kurugacho yenseno kwetuli Basi dunia nkate choka ya guma Yajao kutara wakona yemu ya hita Ndozo ya liyeviziza vishakola Ngesiba mirembe nebavamu mpola Nibialu nobibichi tiyo cheshira mula Nabato barugendera mwati ya watima Basudde bye mulinanga mvamu bikulu Mwatu atene vitanda vikabwe mbamu kubo Pamfune wende kwate vinya vinkuba Sikundi ima ya basi terimu kubo Nja kudamangu ade tungerere kubino Koze chitiyo chinti evyo basebo